Kale muntu wange gwe agoberera Muzungu David Kadongo ka music analyst nyongera okwebaza okubanga okyagoberera. Ekyamazima tweyama okubeera nga naffe tussa etofaali ku kadongo kamono oba oliawo naffe tufaananeko nga bakadde baffe bali abakola omulimo omunene ogw'okubeera nga batukolera ebintu ebitusomeseza. Kadongo kamu akumye obufumbo bw'abantu bangi, kadongo kamu asomeseza abantu bangi, kadongo kamu abangudde abantu bangi, so ng'oyinza okunoonya bo kye bawa kadongo kamu nga tokiraba. Kale bwe ntyo Muzungu David neeyama okubeera nga nkutuusangako ebintu eby'ekikula kino. Olunaku olwaleero ndi wano Rutoma, ndi Rutoma Kaliisizo, ndi Rutoma Kaliisizo. Ndina wano omukadde ono gwenina, ono ye mama w'omugenzi Francis Bukenya eyasigalawo. Francis Bukenya ye yatuyimbira oluyimba Entumbwe y'Omugoowa, yali Matendo promo. Omwana oyo omukazi yamwakalira Kampala, yamuzaalira. Kale mukadde atugamba nti Francis Bukenya bamuzaalira Kampala mu mukyalo omulala. Era bw'atyo Francis Bukenya n'akulira ewa ssengawe era waakulidde Kampala. Akulidde Kampala mu Kibuye Makindye nga gyawangaalira eno ng'ajjayo buzi. So ono omukadde nga ye yali mu maka eno mu kyalo. Kati maama nsaba obuuzeeko kuba tulaba. Nsaba obuuzeeko, mujja tusonyiwa maama amatu tegawulira bulungi. Nsaba obuuzeeko kuba tulaba. Mbuuze ku bantu bali baani? Waliwo abali mu tulaba. Kati bannange mbalamusizza nnyo. Muli muti eyo gye bali? Mwebale emirimu gye mukola. Batetenkanya mpola mpola. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ensanyuse nnyo okulaba abantu bano obujjumbizi bwe bakoze okujja ate okulaba Bukenya we yaziikibwa. Nze maama we oli amuzaala yali mulamu wange. Bazaalibwa ne bali. Nsaba ompeeko ku mannya go. Amannya gwani? Nze amannya gange nze Federesi Nakalanzi, ndi mukazi wa Nseenene. Ate muzeeyi taata yali ani? Aliwa? Muzeeyi taata wa Francis Bukenya. Kolofiriyo. Kolofiriyo. Kale mukadde ekyalo Rutoma. Mwebale ekyekuumirako. Mwebale kwekuumira ku kyalo kino. Rutoma era wano weekaddiidde. Maka gange kuva mu byafumbirwa kivangawo. Wano wajjawo mwaka ki? Okufumbirwa wano 1950. 50 mwezi gwa Maayi. Emyaka kumpi 7 mu kintu 7 nga mu 2 mu mwaka gwa 5 meerere. Myaka 7 mu 2 nga mukadde Perudas ali wano ayampasa Mikairi n'afa 1999 yakubwa pulesa nga tuli emmere era ze zange. So baganda bange ndowooza mulaba mwe baana bawala abali eyo nga obufumbo mubuuka wano mubuuka wali mukadde wuuno simanyi oba ggwe ali eyo kitaawo oba maamawo ayina emyaka emeka, naye mukadde ono akulaga nti mu bufumbo buno yakamalamu emyaka 7 zibeera 7 ze yakamalamu. Omwaka gyange nenzaalibwa 1933 omwezi gwa Maayi nga 3 ne banzaala. So abamanyi okugattagattamu awo tubeera myaka 9 mu emeka? Gono gwenimu kaakati 9 9 so yono gwe simple mathematics bakuwadde omukisa gatta 1933 omwezi gwa Maayi nga 3. Tumusanze mu lusuku nga ali mu kusalira. Kale gwe omwana ali eyo obufumbo tobutwalanga eky'omuzannyo. Kati mukadde otugambye nti we tubadde nga tunyumyamu nti abayimbi bajja bangi okuwerekera muganda. Bamuwerekera nnyo. Olina bokyajjukiramu mwabo abajja okuwerekera Francis Bukenya?
okujjako oyo gwoyogedde Katumwa Spirito, Fred Sebata, Sebata era Sebata ebakuba essimu tugenda okujja kimiitingani Francis Bukenya titutegeka. So Lord Fred Sebata yona gy'oli mukadde wange n'obuwombeefu nkusaba nti mwali musuubiza okubeera nga mujja mutereze muganda waffe Francis Bukenya. Ekigambo ekyo kiikyo era mukadde wentuuse wano kyatutuusirizaako nti mwatusuubiza okujja ne tutegeka n'okutegeka abataka twabategeeza ab'ekika twabategeeza naye twaddamu obanoonyaako nga tetubalaba. Kale Katumwa Spirito gwe mwangu nkusaba Katumwa Spirito gy'oli ojjukize muzeeyi ojjukize muzeeyi ti okubeera nga tuteekateeka enteekateeka eno. Kati mukadde Francis Bukenya ekitone kino eky'okuyimba mu kika mulimu eyalimu omuyimbi nti gy'ayinza okubeera nga gye yakinaawuuza mu kika muno timwali muyimbi Bukenya Mukalama kitone yakimuwa buwi timwali muyimbi muno. Bukenya alekayo ku baana teyazaala mwana wattu teyazaala. So baganda bange abali eyo nga ekyokuzaala mukirabanga ensonga. Francis Bukenya ekitone omwana omu ekitone kye yafa nakyo. Ye Bukenya teyazaala ku mwana ate nga muwombeefu muwulize mutuufu. So tunyumizeeko ku mbeera za Francis Bukenya kubanga ffe abamu tugoberera nnyimba ze tuwuliriza ne tunyumirwa ne tukola ki. Yayimbirayo yayimbiranga eri Kampala waabwe eno tiyejjangayo ng'ayimba. Naye embeera ze ez'obuntu zaalinga zityanga muntu mulamu nnyo ate nga muwulize ng'ate ne mu kkanisa nga musajja mulungi yeyaweerezanga mu kereziya nga waliwo yali alina eddiini mu mutima gwe era n'ebitabo birina yasomangamu ekkolo lya Musaalaba ekitabo kyenkirina. Okyakirina nkirabeko ojja kukindeeterako nkirabeko. Ate ku bifaananyi bya Francis Bukenya tafuna bifaananyi bye tewafuna ku mukisa kufuna ku bifaananyi. Kibirina. Kale mukadde wange naffe we tuli wano twagala kubeera nga twolekera omwami ono mujje mu bitundu by'e Kabonera. Kabonera Masaka koba Kabonera Kampala. Mujje Kabonera eno ng'oyise Kakuuto. Ng'oyise Kakuuto. Ekatebo Kakuuto. Eno Kakuuto. Yoyo omwami tutambudde tutandise olugendo zibadde ssaawa 3 ez'okumakya ne munoonya wano. Tusookedde Kajjaga ew'omugenzi Fred Kiwanuka eyayimba Fiina kulika y'okusoma. Wamuwulirako? Nabawuliranga. Gye tusookedde bambi we tuvudde eyo e Kajjaga ne tugenda e Kalimiira. Kalimiira kano? Ew'omugenzi Geoffrey Mukungu Malayika eyayimba ejjiini ly'e Mombasa. Mwatambudde nnyo. Kalimiira kali eno. Mukwata Kiwangala. Weetutyo. We tuvudde eyo ne tudda ku kkubo ly'eno ne tukwata. Tebe muvudde Kiwangala muyise eriyo oluguudo. Kati tuzzeeyo bwe tuti ne tukwata e Rwankoni ne tugenda ewa Moses Balongo. Moses Balongo. Ne mutuuka e Rwankoni. Kati bwetu yetuvudde e Rwankoni wetuvudde e Rwankoni era ne mukadde abatumidde kubanga yali awuliriza Francis Bukenya. Tumugambye nti mukadde naye waali era simanyi oba maanyi ga Mungu oba ki kubanga ne kameramaani aŋŋambye abakadde Katonda ng'abawadde obulamu. Yabumpadde nnyo kubanga tutuuse ku mama wa Geoffrey Mukungu Malayika e Kalimiira naye ali myaka nga 9. Ne tuva ne tugenda ewa Moses Balongo naye ali myaka nga 9. Yatukuumye Mukama. Bannamwandu bonna
weebali tetumanyi oba maanyi ga Mungu oba ki Katonda ye yabikoze naye nga tulina okukyebaliza so bwe tutyo we tutambudde tubadde tulina okweyongerayo eyo ekimuli naye tulaba obudde tebusobola tumazisaako okugenda ekimuli naye eriyo omuyimbi yali muyimbi yafa 2021 n'aziikibwa Prince Juko Mawanda olumbe lwe lwamutwala naye ndowooza oyo tujja muddira nga mwanyina oyo gwe nkugamba omwana wange oyo gwe yasigaddewo bw'ati omuwala ono gwe bagenza okuleeta enamba okay kati tugenda kweyambisa enamba eyo twongere okubeera nga twogereziganya naye nze kyeyinza okweyamaano mu kamera ti obubaka buno ngenda butuuse ew'omuliga Fred Sebata n'emikwano gye tulabe nti enteekateeka ya Francis Bukenya yatukubira essimu tukubira ab'e Kampala tukubira muwala waffe ali Nsambya yakolera bakateeyamba owulidde n'agamba ajja kubeerawo nzije ne tukubira abaana ba Kolofiriyo bwe bazaalibwa n'oyo Bukenya nabo ne bamanya bali babatuusizza okujja mutukubire tujje kale baganda bange bwe ntyo bwe ndabise nga ndi ne mukadde wange ono era nze Muzungu David Muzungu David Muzungu David ozira ki nze nva eri ludda lw'Ekiira ndi musajja musoga kakati naye nga nange era nga womboziza nti neddira ki nina omwana gwembeera naye wano muzzukulu yazimba wembeera naye wano muzimbi akola naye njabadde njagala nkuwa essimu ye ekyo kirungi ku kiwandiiko ku kisenge okwo giyingire mu ssimu ye ekyo kirungi kubanga tujja banga tusigala nga tumuwulizaako ne ku nteekateeka yaffe ey'omu maaso nga kitubeerera kyangu okuba nga tutegeera ojja kugitwala okay kale mukadde wange neeyanzeege era wenkonkonanga olulala munaaye togaananga kuggulawo Mukama akyankuumiddeko wano naye ndwala nnyo siva ku bitanda nalwala lusaaze lumbe lunzita nendwala pulesa amakulu gano gonna gaasanyala ate pulesa gankwata zabiwa eno mbigeri nga bwe ntudde wano sanyalaze gayinza okujja ne gankwata nembujaga gajja gatuuka ku mutima olaba nondoka siva mu ddwaliro nze tuvaayo omusanze eyo kale baganda bange bwe tutyo bwe tulabise nkusaba nti sigala nga ongoberera ku YouTube, TikTok, Facebook omwana oyo omulaba oyo mwana muganda w'ababugenyi okay kati owa kamera era agenda tuyambako agenda tutunuzaako wano noono batugambye nti muganda wa Francis Bukenya yakubwa mundu nezisigala mu ttaka wali ekiyebe wali amaka gaabwe maama we yafiirawo atudde bwati nga nnyina bwatuula ng'akaana kalibe kali yafa n'olubuto lwa myezi 7 lwali luddako ono mundu yabalafiraawo mu ttaka yeekuba nnyina ng'agenda okunywa kyayire ekikopo kyayingira kiti bwe yava mu nnyina nekwata ono eriiso nerifuluma neekuba omukono n'okugulu era omukadde maama woono n'afa tamumanyi yamuleka mwana muto anti kati olubuto lwali lumuddako yafa nalwo nga lwa myezi 7 luddako ono onayinza okumanya nnyina tuula bulungi onayinza okumanya nnyina gaafudde kale baganda bange ndowooza mukiraba nti ono ye mwanyina Francis Bukenya maama atuwaddeko ku scenario eyatuukawo ku mwana ono mumulaba aliko obulemu naye obulemu teyazaalibwa nabwo nga we tubadde wa Moses Balongo batugambye naye yazaalibwa ng'omwana omulala yazaalibwa mulamu ono yazaalibwa mulamu naye ndowooza mu lutalo era yawonera eyo kibuye wa Bukenya gajali bamutwala byolesere zimutwala eze Masaka eze Kaliisizo bamutwala Ensambya gye yawonera gye bamugiramu ennaakali
Essasi n'amasasi. Tugambe nti bana abanyanya abegundi abe Tanzania. Kakati basimanga ebinnya. Balekamu emmundu. Yabaluka bubaluti ssaawa ndowooza nga zino nnaku lwali lwakuna. Neebaluka. Abepoliisi ne bagamba nti emmundu eyo nga z'abajaasi. Era bajjirawo. Abava ekaliisizo. Basanga omuntu afudde. Bagamba nti yali mu kantu bwe kati. Kati nga wano obadde bagisibidde. Kati nga kalinga kati bano abaana batema amayiba. Akantu ako kekaabaluka. So ndowooza mukirabye baganda bange obulamu kintu kyekimu ku bisinga okubeera ebizibu. Yazaalibwa ng'omwana omulala naye nga tamanyi nga we tutudde wano bw'atyo mukadde bw'atugamba baali bali awo nga gundi ya olunaku lwakuna nga mundu ebaluka. Okubaluka abeeruweero we twogera ekintu kino basobola okitegeera obulungi kubanga era ebiseera ebisinga mu bitundu omubadde entalo nga taata woono atudde bw'ati asekula binyoobwa naye awo nga bwali bwe yabalukira neekuba nnyina era yafiirawo tamumanyi. Naye kirungi Katonda kasita ye akyamuwadde obulamu. Ennamba y'essimu ogiraba? Ennamba yiino ngenda genda naye. Kale so tufunye omukisa. Kati naawe ojja kumpa eyiyo. Nange ngenda kulekera eyange. Tufunye omukisa ennamba ya mwanyina Francis Bukenya yasigalawo yiino tugifunye. Tugenda kubanga twogereziganya naye nga Rod Fred Sebata aba Matendo Demonstration School, Matendo Promoted Singers, Matendo Mobile, Zebra Associated Singers, Nantalabika, Omulanga tulowooze ku muganda waffe. Muzeeyi wali osuubiza okubeera ng'ojja amalaalo gakolebwe. Mbadde nsaba nti nakyo tukikoleko. Katumwa Supirito tuli naawe mu njogereziganya yatulagiridde wano tusaba okolebwa otyo. Kale mubeere bulungi mweraba.